Mukaaga bafiiriddewo abalala ne bavaawo n'obuvune oluvannyuma lw'okulumbwa shopping mall eri mu kibuga kya Westfield. Poliisi yategeezeddwa nti omutujju ono w'emyaka 40 yabadde yekka era yattiddwa omusirikale waayo ate nga yabadde mukazi. Abazze okudduukirira abantu bategeezezza nti bakoze ekisoboka ne bataasaako abo abamu wabula abalala ne basigala mu kizimbe munda. Omuzira kisa omu eyataasizza omwana ow'emyaka 9 yatutegeezezza nti we yayingiridde mu kizimbe yasanze omukyala alaajana okufuluma mu kizimbe wabula nga ayina omwana bw'atyo n'amukasukirira omwana bw'atyo n'asobola okumutaasa. Essaawa zino abantu 9 bali mu ddwaliro bapokya na biwundu. Wano Prime Minister Anthony yategeezezza nti kyabadde kya buswavu nnyo munnansi munnaabwe yennyini okuvaayo n'alumba bannansi banne okubatuusaako obuvune. Nsigadde nze Nanyunja Grace, weekuumire ku MRI TV.